family ya Honorable Nsereko bafiiriddwa taata kyannaku nnyo, mawulire mabi nnyo, era twongera okubanga tubasaasira mwenna ab'eŋŋanda ab'emikwano okubeera nga tufiiriddwa kuboonera still mukozi oba eyali omukozi ow'ekitongole kino ekya UBC Alhaji Abdul Nsereko, taata w'omubaka Muhammad Nsereko yafudde bannange. Kitalo nnyo, kitalo nnyo. Yafudde mu kiro budde nga butambudde awo, era ge mawulire agakedde okubeera nga gasaasaana ku mitimbagano. Antegeddeko nti olumbe lugenda kubeera Bugoloobi ewaka wa Honorable Nsereko. Kati n'ebinaasinga ku ebyo okuziika n'ebirala ajja kuba abategeeza oba communication zijja sigala nga ziyitamu. Naye nga twali mu kuziika Anko Katolo Bwama, buli omu ng'agamba nti buli muntu yeetaaga Honorable Nsereko mu bulamu bwe. Munfuna bulungi? Kaakati munnaaye mu kaseera nga kano ne Honorable Nsereko abakola ki? Abeetaaga. Tekikoma ku ye kuba nti mwe mumwetaaga, naye mu kaseera nga kano aba abakola ki? Aba abeetaaga. So yenna gwe kikwatako obubaka bukutuukeko, naye nga kitalo nnyo ekya Alhaji Abdul Nsereko awummule mirembe. Tusooke tugendeko e Namayumba nga tugattidde wamu ne Federation, kuba omukulembeze wa Federation Ed Kenzo n'abayimbi abasobodde okubeera nga bakyalirako Musumba Bujingo balina bye batugamba. Omanyi buli agenda ewa Musumba Bujingo ng'oba olina kukomawo kutunyumiza ki ekiriwo ku ground. Kaakati mpa Ed Kenzo ng'abasinkanye Musumba Bujingo, oyo omwana gw'asitudde yowa Grace Khan, n'abagamba Grace Khan Musumba Bujingo yamuzaala ne Mami Susan Makula. Kaakati Kenzo bwe yakyadde ndowooza embeera yonna mugiraba bulungi. Mutuweeko mu maloboozi ge abeere nga atatutemeratemeramukko ebinaabisobose. Nensirika n'enfurizinga nawe nalindi, in fact nali ntudde wansi nenkwata ka blanket n'ebikka bwe nalindi nga simanyi kyakuzaako. Twebaza Mukama olw'okuba nti yasobola okumuwa second chance. Tuludde nga muzeeyi wange okumala emyaka kati 10 nga era bwe mba nyina ebintabuseeko bebamu ku bantu bange ab'okusegere b'enkubira nampa ku magezi n'envuga n'engenda ewuwe tutuula nampabula wano nawali ebbanga ddene ffe long time lwakuba munaye tulina emikwano gyaffe kizibu nnyo okubeera ng'ogenda mu public n'okola ki naye nga y'omu ku abo abantu abazze bankumaakuma mugere. Nze ng'omuntu andaze ekiwundu kinene, in fact ndowooza tewayitawo essasi limulyoka n'engeri gatayingira munanga gayitako kumpi oba osobola okulaba n'ebifaananyi byennyini abindazeeko bebambukuba immediately. So abantu ndowooza bwe twandisigadde nga tubeera abantu nebitayingira nnyo mu bintu ate oluusi bitali bakakafu. Munnange ebiseera ebisinga social media eyo eyinza okukubabyamukko omuntu kye nali manyi nti kituufu Musumba tasobola kulima nti yakubiddwa amasasi, naye ng'omulabanga ng'ate omulamu naye banne Musumba mugumu nnyo. Bwe ntuusa wano n'endaba ebiwondo babambye ekiwondo, omusajja mugumu nnyo. Tusabye wamu ekindeese kumugumya bayimbi bannange, naye nga bambi mikwano gya Musumba gyandi mukyali. Kaakati buli afuna omukisa ogusinkana Musumba Bujingo, mwe abamulaba mu bifaananyi mulaba ng'omusajja omulamu, naye ali ku biwundu anyiga. Ebiwundu buli dakika babikalirira okulaba nga ate bikola ki biwona. Kale nno abagenzeeyo bonna buli omu omulaba nti eddoboozi likyali lyerimu, kye bakyalipootinga kikyali mu kifaananyi kyekimu. Teri yavuddeyo n'agamba nti abaayi okusinziira ku kyendabye birala nnyo ku ebyo byonna ebyaba abaakagenda bye bakola ki bye batugamba. So respect Ed Kenzo, mwebale kubeera nga ate mwasobodde okubeera nga mucekinga ku Musumba Bujingo. Ndowooza nange neeteeketeeke enzije mbeere nga nkebera ku Musumba Bujingo.
kyendaba kati kankole nteekateeka nzije ndabe ku musumba Bujingo ate nange nkomewo mbabuulire kuba kati kyakugendayo komawo babuulira musumba yabagaye tagenda kweyambula okubakakasa nti ayina ebiwundu naye abantu musukka kakati mwenna abali eyo nga musukka muwulira muyina information esukka ate gye babawa ababeera bagenzeeyo poliisi yabatereddewo $2,000,000 yenna ayina information mu bulumbaganyo obwakolebwa ku musumba Bujingo $2,000,000 weeziri kakati nsaba information tekoma ku social media tuyambe poliisi esukka social media gwogiwe poliisi okusinziira gwe byomanyi ku byaliwo ku musumbani Bujingo kuba ati omulamu ogulwo gwakunoonya batemu ndowooza n'omwogezi wa poliisi mutuweere ddala abeere ng'ate kyenjogerako akisatifayingira ddala akibagambire ddala nti miliyoni zammwe 2 zikola ki weeziri tumuyina tukimanyi nti abantu ba bulijjo abamu bayinza okuba balina amawulire agasobola okutuyamba okututuusa agasobola okutuyamba okumanya n'okulondoola abatemu abakozesa emmundu eno ekika kya basitoola okukola obulumbaganyo era tukubiriza abantu baffe aba bulijjo nti oba olina amawulire agasobola okutuyamba mu kiseera kino osobola okutuukirira ekitongole ekya Special Investigation Division ekibuli oba okuba essimu ennamba 074-111-333 otuwa amawulire ago mukyama amawulire ago bwegaba nti gasobola okuba nti gatutuusa ku baana abazibu abakozesa emmundu eno abeeyongera okukozesa emmundu eno waliwo akasiimo aka ssente ez'empeka obukadde 20,000 olujja okuweebwayo eri omuntu oyo kino tukikoze tusuubiza abantu era tuzze tuwa akasiimo wekyetaagisa emmundu eno egambibwa okuba nti erina akakwate ku masasi agafulumizibwa mu ttemu erya munnaffe Ismail Access awumulembe ate obutemu bwennyininyini okay kale ndowooza obubaka mubufunye bulungi nga tonateeka information yo gyetagenda kuyambira giwe buwi poliisi weefunire $2,000,000 zikuyambe omwaka gwakatandika gundi gwe yenna agamba nti gweoyina info kuba kati twagenze okulaba ebimu ebyogerwa ku kampu y'omusumba Bujingo ate sayidi eno waliyo abayina information yenjawufumukko kakati information ye yawukana ku bino ebiri ku sayidi ya musumba saba tugiwe poliisi lumu ekyabiri ekyo kituyambe siwe kiri $2,000,000 weddu si ntono sobola okuba mukyozeekoleramu infact osobola okutandikamu bizinesi neekubbulwa neweewonya obwavu siwe kiri n'ennyumba esobola osituka kuba kati bw'ogulayo awo 3,2 n'ogigulayo obukadde bwawo nga 6 n'ozimbisa obukadde era nga 5-6 osigazaako nezikola akaduuka awo bwetuli kakati abasumba weeyayo bane omusumba yalumbibwa omu ku banene mu ggwanga Uganda naye abasumba muli silent abasumba musiise nga musumba munnammwe yakola ki yalumbibwa fone ensonga yokwata kuba mawulire ffe natusitukiramu ne twogera buli omu nasitula eddoboozi lye gyali abasuubuzi mbawulira nga beegattidde wamu abayimbi kale wadde tubamanyi nga babeera mukka enjawukana n'okweraga naye ogenda owulira nga wali abeekutte ku muyimbi munnaabwe ng'afunye obuzibu abasumba ate nga mwenna muyina amativi abasinga speak up please kikye mugezaako okulaga ensi kakati kamera zaffe zasobodde n'okugendako ew'omusumba Teddy Bujingo ate situlabe nti munnange
wabaayo atuwa obubaka obw'obusaasizi tukyanoonya bubaka bwa busaasizi mu basumba tetubulaba kale at least mwogere ku bulumbaganyi buno obw'abatemu obuliwo kati ati tutambulire ku mudigido ogwo tumanye nti kale mwafuddeyo nnyo kale oyinza obutafaayo ku musumba bugingo kyali ye mu kifaananyi naye n'ogamba nti kanfibeeyo olw'ekikulu ekitali kirungi eri society nkyokooneko at least bannabyabufuzi tubalabye on board your social media thank you waki kyemutayogedde nebaana mmwe kale nsaba atufune ku bubaka bw'omukyala Teddy Bugingo mu saavisi ye eyakafundikirwa weekend ewedde Sunday ewedde katulaba bamuyinza okufunamukko layini naye ng'era si mububi era mwetaaga owulira enjiri ye kuba yaweza emyaka 4 egy'ekkanisa ye ani yali amanyi byatandikanga byakusaaga ne balowooza nti tagenda kukola ki kumalako yawezezza emyaka 4 mu njiri weekend ewedde kale mutuweeko tuwulye byagamba katono nnyo Katonda tukweke enkwe z'ababi Katonda abantu balina enkwe wanje omuntu osobola okuba ng'otambula naye bw'oti naye ng'ali mu kulya mulugu osobola okuba nga wakumenti wo naye ng'alina olukwe lwakulyamu kati omwaka guno tusabe nnyo Katonda kubanga bw'ataba Katonda tosobola kukwekebwa okutu kwa Katonda kuwulira era kulaba ne kugamba kati Katongola ali mu ddenja kati kamusindikira obuki naye bw'otuuka n'otuuka mu kiseera ekyokuva mu position Katonda wakulabira buli lwatunulawo alaba bbanga kubanga wasazeewo okukola ki okuva mu position wabadde akulabira sigamba nti bw'ova mu position wabadde akulabira n'odda eri ebbayi sigamba nti aba takulaba aba akulaba naye Katonda affe teyeegatta na kizikiza Katonda affe teyeegatta na kizikiza kati mu kifo ky'ekyama ekyoyo ali waggulu ennyo mwemwokka mwosobola okufunira obulokozi Katonda teyeegatta na kiki na kizikiza kakati ye enjiri ye yatambulira nnyo kuwenkwe ti osobola okutambula n'omuntu nga naye alina kyakupangira okitegedde enkwe awe twayita ne musumba Teddy Bugingo mu saavisi eyaliwo weekend ewedde yoyo omwami Ronald Mayinja omulungi atutaba ku Star TV amacha g'olunaku olwaleero kayimba kapya bakayita mukazi wo obubaka obuli mu kayimba kano ayongera okubaagazisa abakyala bammwe yagala omwana gwakuzaalidde nga woyagala n'omukyala abazadde saagezako kubanga agatta ekituli ekize wakati w'abaagalana ababiri nti taata woofuna abaana ate weerabira omukyala Ronald Mayinja wafaananye nga tugenda ku Kampala Serena Hotel ng'ennaku z'omwezi 8 March tekyali kulanga kulala so tegeka akasente mitwalo 10 ne miliyoni 3 emmeeza ate obeere ng'ogenda owulire obuyimba obungi ennyo omwami Mayinja bw'abayimbidde obw'omukwano obukwata ku nsi yammwe bonna gwe koosaba kaabawa ye mwami Ronald Mayinja 2024 ndowooza ekifaananyi mukiraba bulungi Norton ye yakutte ekifaananyi so video yafulumye officially mugisabe ekintu kitambule ate era 8 March kalufuuka oluyimba tubeere nga ate ekintu tukiggusa. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order keke kutuukako yonna gy'owangaalira. Nkujjukiza gwe omulungi atulaba nti tuli ku Farukwa Sons batunda ebintu ebikozesebwa mu nnyumba byonna
oyagala bibajje bitanda dining, oyagala ntebe nnungi za class ziliko, oyagala wardrobes ez'omulembe, oba oyagala duvet, bed covers ez'omulembe, oyagala bitanda bine bitagwamu bitagombe bitalumya mugongo byonna. Farukwa Nsangi basangwa Kibuye ku Ntebe Road, bali opposite ne Petrosite okumpi ne Keti Motors. Genda obakubire kusima namba za simu ziri wansawo, yogerako nabo. Jango lambule, jango gule. Amanya yenze Nyondo Rosette era nga mbanjulira ekizigo kinene ekya Nyondo Glim. Ekizigo kino kikuyambako okubanga ate okiralinga face yo embalabe wena black spots oba binnamakula, kikuyamba kati okubanga okiryalinga skin yo nebirangira bikabulungi nnyo, tekyerusa wabula kikuleka kunomo skin yo. Gwena yali kyetaaze osobola okuyita ku namba y'essimu 0524680778 waneno mu UAE. Ate gwe ali e Uganda tulina branch eri Nyanama, osobola okuyita ku namba y'essimu 0775150811. Tumaniza mu International Conference for Healthcare and Social Work egenda okubeera mu June nga 21 mpaka 22 mu Ontario Science Centre 770 John Mills Road, North York on M3C IT3. Ng'omulomo guli nti Health in a Social Perspective. Oba ogenda kubeera international delegate ojja kusasula Canadian dollars 4, ate local delegate Canadian dollars 3. Mate eno conference tesosola. Tujja kwaniriza bamaama, bataata, bakadama, babankazi, aba human resource, ba artists, buli muntu akola mu bantu, betuyize ba social workers, ga mu healthcare, ba doctors, ba nurses, ba caregivers, ba RPN, ba counselors, ba ARN, ba PSWs, na bonna abantu abakola mu bantu ba social workers. Okumanya ebisingawo kuba plus 647-702-2922 oba plus 1-387-288-9862. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708-842-821. Amanya nze Nsuuga Mustafa, nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp.